The Final Channel. Be in the know. Hello, Uganda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's your brother Ahmed from Mombasa. I'm watching The Final Channel. It is The Final Channel. Be in the know. Dr. Stella Nyanzi ari mu karantini. Wanaye, anaye karantini. Zizabafana, zizabafana na ina akamuku wanti yavude mu karantini. Kati aliyoe Dr. Stella Nyanzi. Dr. Stella Nyanzi oro yagende Kenya. Bamulinze na agende Kenya na ateka ku social media. Wanaye nze ndi Kenya no. Dimu paka ndabe bisolo. Tulimunku ngana zanja ulo. Era ndeno ntete nkanyenge dijengendo koma wonfuke. Umane mupika Kampala. Polisi ngeiraba na walala bondanga balaba. Oruwa mulabi weba titutu yuyo Dr. Stella Nyanzi avala Kenya. Nasibira mukarantini. Kati ali mukarantini. Simanyu uba yabada genze kuba chivuru. Uba yabada genze kula fundraising kufuna kasente. Na ye na Dr. Stella Nyanzi yasibide mukarantini. Gwe kastofuruma. Kastofuruma. Alavi kabu yalaba saba sajia kabaka anga yagenda ke Kenya nadda. Atene batamuteka mukarantini natamanya nti Ssaabasajja Kabaka era yeriiso lyensi buli kimu kibeera kya Ssaabasajja Kabaka toyinza muteeka mukarantini kubanga yali netaka ddene nnyo ayina buli kimu yeetaaga okweteeka mu self isolation nga tomutadde mu bintu ebyo nti omutadde mukarantini mu hoteri nedda oyaba Ssaabasajja Kabaka kati noza Stella Nyanzi ekyo teyakimanya yagamba ate nange nze Dr. Stella Nyanzi nagezaako naye n'agenda naye ye we yakomyewo yasibedde mu karantini. Bafana agamba akasente ke konna ya mala miliyoni ze nga nnya ng'ali mu karantini zonna ze yagenda okuyimbira. Teyaddako wadde n'ekikumi yasibira mu karantini n'abeera nga bw'atyo talina kye yafunamu mu lugendo olwo okuggyako okusibwa. Kati Dr. Stella Nyanzi naye tujja muwulira oba yabadde agenze kukola ki naye nga yasibidde mu karantini. Mawulire amalala nga tweyongerayo Dr. Jezeka Million. Nabakolera story wiki eje wedde umba munonya musobola okuddayo emabega ne mulaba ne kugamba ono Dr. Jose Chameleone kadi ya nupu ayinza obutagifuna olw'okubeera ng'omusajja ono yalinga ateekawo ekibiina ekiri parallel to people power nga buli Bobi Wine wayogere eno nga naye abeerako omukolo gwakola amawulire bagagabana kati ekyo kyabadde tekisoboka genda maaso naye ng'eyo si ensonga ndooza gye batuwadde naye nze nakubamuko insight ne ngamba ebintu engeri gyembira bamu omukulu ono ayinza obutakwata kadi ya nupu amalala galabika gakyali mangi. Nupu yavuddeyo nefulumya listi nga Dr. Jose Chameleone bambi ewuwe taliiwo bataddewo omusajja ono weekawo empe ku bwa Kampala Road Mayor positioni Road Mayor Electro Area Kampala nemu nga waliwo Latifu Sebaggala Sseŋŋendo si Dr. Jose Chameleone era nga we kyali kisuubirwa nga ekyali kisuubirwa nga waliwo Latifu Sebaggala Sseŋŋendo. Latifu ono simanyi naye ne Chameleone naye simanyi. Simanyi waki nupu teyakoza alliance ne FDC neberanga ku bwa Road Mayor erekerawo Erias Lukwago akivuge kubanga ate kati kino kisobola okubeera nga simanyi sijja kugenda nnyo mu nupu naye nga kyekyabaddewo Dr. Jose Chameleone ekifo ekyo nekimuyita kiba kimuyisemu ki nekimuyita mu ngalo maguru bwe kito ekyamuyisemu naye ng'ensonga nupu zewa zirabibwako ate nga era ndowooza Chameleone yataafaayo kigambibwa omukulu Dr. Jose Chameleone talina ndagamuntu ndagamuntu gye yali yafuna yagizaayo n'akyusa erinnya okitegeera kitegeeza kati Dr. Jose Chameleone ne mu voters register tabeeramu kitegeeza nupu ebamuwa kadi bandituuse ku nomination ng'omukulu ono tasobola kunominatingibwa naye Chameleone twamulabako ng'afuna ebiwandiiko wa ku Electoral Commission kati simanyi nupu wenetuwa ensonga nti Chameleone ekyamumisiza kadi bw'otaba na national ID ekitegeeza si mulonzi ate Electoral Commission n'emuwandiisa okuvuganya enetugamba ki eyo nsonga emu. Ensonga eyokubiri Dr. Jose Chameleone yamumisiza kadi kigambibwa Dr. Jose Chameleone obuyigirize bwe buusibwa yaleeta empapula za senior 6 nga taleese za senior 4 teri ngeri yonna gy'oyinza kusoma senior 6
ngatete watula senior 4 chemanyi Dr. Joseph Chameleone yali kawembe yandi tudatia senior 6 ngatalese senior 4 chinto chyo chewonisa na wira ko Dr. Joseph Chameleone ono aina degree okuva ekyambogo bamwala bako kubifana nyebyo nga Chameleone atikidwa ekyambogo kambi nonye wanonda bo wambikuwa Dr. Joseph Chameleone yali afunye ko degree ekyambogo ajifuna atya nataina senior 4 Songa jivatu wade Insonge ndala Ndiyo mkudu Dr. Jose Chameleone Arabika katubonga nawe Tubonga nawe Sevo sevo Teka mugwanga mu Kubanga chigambibwa Muwekisa unzikila nabawe guli renga Kugambo mkudu onaringe ya labibu wake Ekapeka Ekapeke wa General Sale Ngagenzo kuchara yo Chigambibwa Chameleone yali agenze Kubanja sente zabu Yimbi Ngatagenze yobi abofuzi Neye Chameleone ya mauli lago wegagwa mpipo power and Chameleone ya mkulu alika peka. Abakulu nebati ya mne bagamba wetu omusajja kadi. Omusajja nako lebi ya Chameleone ye njini kwetu manyi. Natuka na gamba ntia neku vya mutima njusi ngate kadi ya fe ajirina. Aho nebati rada nebagamba tabango omusajja ono. Engeri jale se bintu ngate biku atagana. Ndaga mtu teriwo. Empapula zobu igirize aleseko za senior 6 zoka. Watianga aleka wo gap seza maraga mbenchuse obuluru wange mubuweru agadi. Ngenze mweni RM. Nepamuti ya moro echo. Omusajono nepamuti ya moro kubeira antia. Inzo kubeira anga moro. Simanyi wansoma comment si wano. Ndabako nyaka gambo moro moro moro. Simanyi moro kategezachi. Moro chizimbe moro kahuka. Agara eza nero wawula wawuru wakutegera inango lububi isu kako wanai molo chitegeza achi wali kufaino chano oso ulo kumulira molo chitegeza nze molo jemanyi chizimbe molo jemanyi chizimbe anyway chitufu ndabi kanchi manyi na enja galo chimpandi kilavo molo awadero laba feeling bad we have a molo we have a molo we have a molo Una genda mkoti Ngendo uli da Omuyaya gamba mune Oh my lord kanso Nengamba lindako Kanso nalimanyi Ebeda ya Ya bandu wanji No mundu mba mwita kanso Nti Atoli kwa ita lodi Nti oyo lodi Onze nze mkoti Iranze wovonja kaze mirem Don't wala mkoti Ebintu vya my lord Oh his worship Oh hey Ebintu vyo Olimi ororua mateka silute gira Linga ndoza nere orobi fuzi Katwe yongira yoko maso katono. Ah, Dr. Joseph Chameleone. Sima njaga lompe ndo woza yo. Na inga tuwe yongira yoko maso katono. Shira gashumba ina tweeti emufuki de chambika. Hii. Tweeti yeyo shira gashumba yata de yunga gamba. Muzee iwachi bazukuru woto wafunire mirimu. Baba deba nyaku desimu. Na hati anyona gamba webati weba besimu bulijom pulirachi ulire. Shira gashumba. Rua kubaku gobera muzi wote hili. Na yifa wabera kudawini tauni wali. Baba esimu obaba kubba mongeri yondo sobola nokubota amulo lina kwata amatai na gamba gundi obadongo oninye niyinga gamba oninye obubado ofuka wano I sebo naraba ko myaye gwe bakwata ngabamubba bamugamba ofuka otya wano chokeno bamujamu waleti nino okumala okubuzo wai chicha basajjo bakoze tya bala bya akapande tofuka wano badde nyimiride nibanku bacheke balinga abanku atabanzibi Walu seba wamanyo kugwira Nibifula antino wakwa samateka Na inga wabi Awala lorinya taksi na kugamba Sebo sembe lako maso wano Onyezo uruji Awonga wakubye Omugugu gulete nguteke ni mabiga Oyo sige kondaki Okanya kutula maso gamba mujieko mugugu wange Na hende waza katonda ya mponya taksi Katonda wange webale nyoku mponya taksi Taksi inga wabira mu Awala la fetu wera mujamu Ofubanga nyoku lao obofuge motoka. E motoka yo mu Uganda. Ebera muloko. Dala mu jamu. Omuyaya gula woruji. Luema bego wola ko driver. Na kwata chonacha kutengo li mu jamu. Abera ngo musabazi. Abera ngo mtu gomanyi. Kastaru skamu wadi na anga regula. Chakute chonanga duka. Kati uli mu jamu. Dove muku mugoba. Tojifude na kolu so insano obuta tegiro. Geno uli motoka. Tup. Kati fubokulabe motoka yo bata ina central lock. Olu yingida jinyige. Ogalewo moto keyo kuba nacho bachikola nyo endabirwa muzibere waguru kuba bamanyino kubembi wale wabaleto bwambe ne bakuteekako kashira gashumba we batwe babe Uganda
kankweka video ka. Hello Uganda, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's your brother Ahmed from Mombasa. I'm watching the final channel kwa sababu ndio channel peke yake ambayo kwamba inatuletea taarifa habari ambazo kwamba ni za ukweli. Na kuomba usisahau kusubscribe, kulike na kushare. It's your boy Ahmed Sharif. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mission 2020, people power, our power. Ee nobajita da final channel family omuntu yenaye na ka video ke mbanja kate kayo mbanja kate kayo kwa stoka wereza ekintu very simple gena ali ku da final channel ee yo ku Facebook noja yo enambe ya waridi 0705 8807 ebiryo zije wali ku Facebook ompereza ka video ko sikala nkugamba tugenda kola charity give back oba charity tugenda kola charity sijajita charity give back tugenda kola charity ngatuko itamu Happy Faces Give a Smile Project. Ngatuko ila wansi waka wechipa NGA yo ya Sheikh Ali. Tugenda kuyamba kubantu abanaku mungeri emu obendala. Ngatuko ina nafeche tubayamba yo okudiza kubantu 2020 tabademu angu na ye 2020 tulino kubaira ngatudiza kubanafe. Ngatuko ila zakatonda atukumye. Dala tukumye nge guanga. Kubanga ula baba sanja wafude senjigo mukambwe mu America. Nze nalima nyolu naranga senjigo mukambwe Uganda. Uganda gena kubera we miezi esatu. Iranze naloza wa China bako ze kao kaka tumarao. Ibera we miezi gumwe vili. Finane tufane tuguao ensine sigaranga ankalu. Ula beje tulinye nyo nyinti no genda kujanja wa oba hafa. Ulu baba guwa Kampala. Chepula wano senjigo mukambwe Kampala mwe uunya. Mwe uunya sigamba titali yoku nsiba wali. Wali yesenyi gawali na ye ndoza katonda ya tuwo musayo mugumu bwatu na tutasa obanga abasawo bafe bakugunyo kuba mu Uganda tubadde ne birwadde byenjawulo tubadde ne bola mabaga hepatitis beki ndoza mbiri gwafe gwamanyire birwadde bikambwe katonda bwatu je yatusasirira na agama nesenyi go mukambo ajayita ompola mpola agende yi Chiesa bandi senyigo mukambo ne dagala lirabike. E dagala lirabike nga tetuna ingira na November banaye. Kuba omuntu nga yandira yoko campaign. Bandaye. Dagala yoko campaign zo mwaka guno. Ne tula bakurale eva wano. Paka ku state house. Kate wae wakawa ula zanira ya kare yonone. Kubanga. Rare yu. Senyigo mukambo. Wali oso kwa noli ndako netupa mkulonda. Nandira vye korare. Nandira vye korare ya wesige masaka. Ngabuli mutigu kwa atiri daba. Ngaba wabu naba ntupapira masaka muye. Nandira vye korare yo mwana mulenzi. Chibinyo. Chibinyo na katusabe. Katusabe katunda. Kupo mtu ya nandira vye korare. Kemanyi lwade jenja galo kulaba ojimanyi. Jiwandi kiwao wansi. Ogambeza nero. Ayagala kulaba rare chi. Iii. Rare ni nanji nandira vieko. It is the final channel. Be in the no. I'm out. The final channel.